Sabiti ya wedi ya basubuzi mlufu ya Port Bell. Besura mujirume bafumia wakulembeza wadiba tuwala mlufu leno. Ngabona balango kuba kunganya mwesi mbabula angatezina. Ngejeziba ya ambamu. Banira bala gengeji basubuzi wa mwesi mbi mpitilivu. Ezaiza akala kugoba wa mumilimu. Ngatebafuna. Uwawla ministro mbezo wa Kampala Christopher Kabuye Chofa Togavye. Yeveona labula banunga gama antivari basa magecha gecho mkulembezi we guanga. Echa KCCA, okwe dizobutebo na Mkampala. Oni ya sivizo kuwa tabana wanaba silinga gama anti, bibata wangu wa rufleno. Na yemi tuka kulo kubiinga bache kwa zabu ibati. How would we arrest them? Sina cha chiko ya njapa kwa. Kwa za sura kubira na bantu wali wakulu wa machi, wa mateka. Orwa ilo wanwa mwambari denga baga gama anti, yali ya wasibie kababi. Alaba soro zanga mwesimbi, nivaze komia. Ayone tu la jani la governmenti. Government no never ya mangu dala netu sindikira owekitiibwa Major Emma Kuteesa. Neva zanyo government banaye tuli basanyufu nnyo abasuubuzi. Omuyaye yali atunyigiriza. Emma Iyani yali atunyigiriza ne group ye. Wamu ne chairman waffe gwe yekubaana naye sekwe ya majje ku Muhammad. Ubeerawo. Obutali bumativu abatukulembera abatujjako emisolo. Nafi basiti ndi attendant oba bakobwo mulimu obwo nga tulwana tubere baweereza balungi eri abantu oba mu ggwanga lyonna naye nga abasolooza bateekawo okunyigiriza okweyagaliza abasuubuzi bano minisita bamuyise mulabe w'ekibiina kya NRM olw'okuba nti akootana n'ebigambo by'omukulembeze w'eggwanga minisita oyo yajja essaawa 12 ez'akawungeezi n'ayingira mu woofiisi naawe ebiragiro ne mugamba minisita vayo otwagala jimu bulambu lukufu osimbe tenti oyogere eri abantu nalugaba nze byenjogera tebiddibwamu ate saagana kunkubira busimu ate ku ofisi yange temuddanga bano bagamba nti kati embeera mu kifo kino nnungi okufaako obufi era balindira bakungu kuva mu kitongo kya KCCA okukwatagana nabo okutwala emirimu mu maaso tulindiridde gavumenti nga bwe yatusuubiza kubanga baatusuubiza wiiki emu oba bbiri okubeera nga bakomyewo gye tuli era tusaba mukulu Emma Kuteesa ssebo yangu okomewo gye tuli twabenga tukolagana bulijjo ne gavumenti mukole entuufu iyo bulambu lukufu iddi twatagajje atulambikira abantu abalungi abantu betwetaaga twetaaga market master twetaaga admin twetaaga wa LC twetaaga wa revenue kubanga ebintu ebyo biba tebiriwo gavumenti egenda funa bwetambuza mirimu gyayo ali n'abantu bagenda funa service entuufu bano bategeeza nga kati babakanyeneka wefe w'okusasula ebbanja lya bukadde 10,000 na Eza masanyalaze saako obukadde 2 aneza amazzi nga zo zonna zalekeddwa obukulembeze obukadde beba ku nkumuddo mukono mu kibya genzo ku kyekinga bbiru eyamasanyalaze yokka imagine nga miliyoni ziri 14 n'obugwamu nga kitegeeza nti sente z'abadde asolooza zibadde zaakakundi k'ababbi nga ziriibwa buliibwa ng'ate tojjeeko na kunyigirizibwa kw'abantu eza amazzi batuleetedde bbiru netwesisi wala nga kulike milioni 200 mwana ezitagibwa nga mu kampuni yezi ino kuvamu aruna luwangula nomuchibe jabalu chabasenga faba democrat delta tv amasukulu.